Expo TV to the world. Expo ku YouTube subscribing, Facebook tunonye ko ne TikTok embere tambule bulungi tukobye bumale tubeke ensonga zotategedde tuzikutemeretemere okusingako abo bwe bazikuwadde nzo mwana soda abe ku kamera ndine munywanyi wange ono Julius naku zinabuze tuli ku Ubuntu Hotel eri Lugala bobova mu ka center ke Lugala ngo yambuko daka subi eri ku mukono gubera gwa kono engo yambukero giraba ekipande ku ekiri eri ku kubo bulungi bobo vaka subingo kirira Lugala eri ku mukono gwo ogwa dio bajita Ubuntu Hotel nungi nnyo byensula bya kulya buli kimu so enamba za bosobolo zino nyako bunambiro nojja gwa agalo okuwumula agalo okudigida nojja no labikanga owumulako waneno osobola kuletera okyana kinno nokolerawo ka date walungi nnyo environment eri cool. Okusinzira katambi akatambudde ku mutimbagano ndoza abba akabawaddeko omukulu Nobert Events ngafuna embi. Julius wakalabi? Nakalabi. Soko otubuzeko. Muli mutya balaiba Expo TV. Mbalamusiza mwenaje muli yeye abashiyalinga bu video waffe, abalikinga, abakomentinga. Ababera ku mukutu mbatumidde ko mwena nkwano jange bitukola nabo waliwo abaana abatabe abatava ku mukutu gwaffe waliwo bamuyita Joramu. Aliya ku Station Plaza ku Nasa Road waliwo ba John Muzai Vincent Musao ne Musao mwena tubatumidde nyo tubagala nyo abaana bawumudde abazadde mukume bulungi abaana bali muholide namu abasajja mukume fly na abasajja muerwane ko muleme kutononera abaana abadefile mendi tujja basi bimyaka 2 mu musanvu kodogo twasibi myaka 2 mu musanvu ani tugende maso ekivulu today mabigange nakuzo mwezi 2 omwezi ogwo munana kyali kitya kyajjuza sente bakoloba mpao ekivulu echo ekivulu kyakola kumulabi asolo okulaba nti kyakola kuba abantu bayingira naye tosola ko kuchikompiyaringa kuchivulu ekyali we kyagu waliwo yasokawo gundi ani waliwo muimbi yasokawo yasoko chikuba deni wizo nali okaddawo nengere yakuba yachikuba sente bayola sente basobola okuba nti bayura dene zigenda mu bintu bizino genda mu nze babanga te bafisiza ebye kivulu obimanyi okusinza nga ku factors determining ekivulu okufuna bijiri olaba ndio musajja akikubye ba sponsors baliwo anti baliwo kadi basobola okubawo nga mubalabi naye nga baku sponsorinze bintu biri physical so singa te bakuwadde cash olyasobola okugamba nze nkusponsorinze nze ndi bwabukedde nkusponsorinze noza agenda kuwasera nagamba atugenda kubirayo obudango bwokka bwokka anti baba kutemyeko budget yokutema sente titutwala ku tibula anti era nabo buba butono oluusi okitegeera kati kwegamba enkola y'aba sponsors evaringa ku buli omu kyabayagala okuwa waliwo gye nagamba tugenda kuwa obukadde 3 kali ab'omwenge bayinza okujja ne bagaa tugenda kuwa obukadde 3 naye tugenda tutundira n'omwenge gwaffe mu kivulu kyo okitegeera ne babawo n'ab'ebyokulya nagamba naffe tugenda ku sponsoringa wetu waliwo nosaniya oyo ba prima lusaniya prima ikadashi waliwo rama lusaniya waliwo chu waliwo nono uhuru w'omukyeru bane uhuru naye asobola okugamba tugenda ku sponsoringa nkwe miliyoni 5 naye nze ngenda okutunda emmere munda mu kivulu kati mukanya ku bintu byanjawulo ku ba sponsors ba sponsors basobola kubanga baliwo naye nga tebasobola kukwayo kasha amala awera kati omukulu na samwezi ze basoka ne bakola n'endagaano ina neka video kenda byawo nga basa n'endagaano endagaano yali yaki wizo nga saka endagaano wasako mukono ku ndagaano bangamba sign okusigning obusigning obukadde 10 bwagwa mu mfawo ono yaga ya bateso obukadde 5 nasoka na mwako obukadde 2 kati jukira so yona yajugulo obukadde 5 obukadde 5 kati nga ino kuorganizing ateke mu senda sule chifo asa sule aba sound obumanyi jeje kisika ya single ebyo mebyaka biwa ne Uganda ina sound we kitoka ko stage phenom kubana ye yamugamba bati yamumala nayo na wambane moto ka siku jiwa makali yamugamba emoto yake sike kolinga collateral we naba nsotinze
tujja kujja yo naye rakya mubanja abatimbi abatimbi asha kugamba binji kati ekivu lumugenda okukibalawo okugwa nga sente musajja zasadde mu nyingi jukira kubyo bulango kati uno wo bulanga solo kuba yagambi obabukedde nti ngenda ku sponsoring ngenda agenda bukwa ku TV zezoka jukira kati mu Uganda tokya sula kulangira ku mukutu gumu okigegera no isawe ekivulucho oyina abana bo inosa sula abantu influencers abako TikTok abako X no je tuzungira abakolamu muri ba ku Twitter efe tuli ba ku Twitter okigegera kati binji ogeranga okulanga obulanzi ekintu kyonna kyonna ne wekaba kantu kati linyo weka kati oyala kabe successful okulanga kuli expensive kaya solo kubanga spending obukadde nga ki 10 oba 8 mukulanga nga tekuliko booking tekuli booking kati jibira kuliko na abayimbi abalala basasula abajjo kujja ku concert fenna abalabi eno tuba tumanyi nti abo bali mikwano gya good drive abamu kuba abasinga abayimbira ko wizo baine nyimba baine nyimba na ye tugende for the love batono abo abatono ne kati che kivulo kwata yo lake dube yabayitanga ba setters abayi no kuchankala nya wali stage upsetters okitegeera nabo bo ino basasula ado abayi bo ino sula ngaba ino ba muzinzi ekivulo kubaawo wakati ne Uganda tulina obuzibu muti abayimbi bafete wali muntu asobola kola one man show eri asobola kola one man show yali ngo kudi ako yakala mwagale nze ngamba ne kamili oyo tayisobola ero balaba nti awerekeddwa ako oluseregende abasajja kulanga one man show balake dube kibate kamubwongo nti kamili oyo nayo kujjako nemperekera gobolabo busobozi we nyimba jali enyimba zalina ebanga lyamaze mu field tasobola kuba one man show najiwumuza akigezeeko nedda vaku byakisobola ne akigeze ko takikolanga ko tunulira physically no tunulira kamillion ngabo manyi ko bagambo when it comes to music kako yenji manyi nene okisegera na ye mere kateyeka kasa inzo bati acheka kasa ko go wala lake dube wa mulabanga ne bani ngaba ku bibivuru byabwe yajja ko woni Uganda bayali 98 nzijukira ogu mwaka bana lina mu pitu 98 baba genda kugula wo namboli na ina kagali ka mkwano gwangi nga katuwamu ne tuvugamu kati bane bamutwala mu kisulo kati nikasigale waffe nintunda akagali natugenda nambole kula balake dube ogame mwaka ki 98 wamusogera ngogane mbivulo fetwa itanga mu kituli wane nachivuvo okuyingira sizobera myaka emeka mwana omwana wa pitu abiyo myaka 10 we myaka ejo eh ngeke tuvuga speed ndindako omwana wa pitu eh abena nga myaka nge 5 ah nedda baba soma pitu nga nine myaka jali emeka jali muka ah mwe mwali byamwe nafe twali byaffe nera 10 omwana abatava waka ee atafe twavanga u twabirange yo nga tuva kuva pi 1 nga 20 nyise moto kafi okisegira abano balaba abasomera ku nakasiro bana bato bali mu kibuga ba nasale piwa no batambula mu kibuga ne basale naku zino baleke babangu fumu abana nafe fe abali bajjo wajibe bisere ebyo kali mbadde kugamba nti lake dube ba konsanyiro za bali wo bali bakafiro bokabo kakafiro yes bakanga mbukanzi okisegira kukukanga kabaka mazo kulaga nti no yawerekeddwa ako abatawerekeddwa ako kafero buddo bwe bali abamanyi abatawerekeddwa ako abatawerekeddwa ako gugendo labe concert gundi je yakola nina gundi jina badde na video yesterday yali ya Michael Jackson concert je yakola mu Munich e Germany mu 1997 so no jikusinike no jiraba eh abantu bajja besunze gwe bagala okulaba okisegira nekati bino muyimbi yenanyini show Shetani kasema sawa meka 10 bagamba 12 mumimbi najja ku sawa 5 ne kitundu nika concert yagwa ku sawa mukaga kesi sama teka ya gaisa okitegira omuyimbi yali nye ku stage sawa 5 agenda kuyimbi dakika nyimba mekizo ne yawizo bajongera yo bamana ne baba wayo budde chona che chiri tobadde ku kiye chokuba one man show nti wizo yaino ku stage nga ino kuyimba nono nobody batadde mu center wala yimbi abaino okujja kati omusajja angeregi yakutemera temera mwakugamba nti wetuwera mu bivulu ene bali bali tugeze ngenze tugenza tuwe na performing yaku ku cricket oval katikati okitegeera nti musasula musasula kifo kyokka okitegeera booking wacho bali ku milioni oba 15 oba 2 ebyo byebbali ebyo byebweru ku cricket oval kati ebisigadde n'osasula wa sound kati nina ndikwa kufuna ne sente kumba service providers n'ogamba abagenda okwokya obunyama mujje abebyokunywa mujje ababbiya mujje buli tenti n'ogamba nti buli tenti njagalako sente wezitineze bamu tenti ngoba 10 oba 5
Oge no kuchimaliriza awo nga service providers bokaboka. Obaje mu sente ezu era sebo kadengo babiri obasatu. Okitegeera. Ne kati wali ku Africa nte kibaawo. Oje buzikwa na ndino bati agamba. Mbubali tebabi ogera na kone bato ku lunaku lunyine ni amazo okubu olunaku lwa show. Ne bagamba ate wonte wali chiingira ya damazi. Togena jisa za mumbo nyige bichi omazo kulanga obudde unaku lwesholo ino okitegeera kati mugenda okutuka okusoloza zino sente ziji ate ku mulyango ngo ino sasula bali osasule bano osasule biri osasule biri kati nga sente ze bali balaba ze bali nga ze basobola okufisaawo okusinzira ku Nobati akugamba zali za meza emeza ezo gundi yazitunda mukazi wa Wizo ne Wizo Sandra Teta bebatunda emeza kati nga balina gabanezo sente kati mbaga watu ndemeza 13 mwemu nezo ziba nyingi sebo bokoze ze milioni 9 bagabane che 9 kali ate wizo ono batu sekserendo zanga tebagala tebakwatagana baine obutakanye bafunye mu bonga bbo ngono bamukubirombo bambo amusasule ate ono yala bacha ina byagatta tebiwera mafita mafita ngene yavudemo kuwana gwa manyolo zungu kigambo reconciliation kiregeza kwabade kukwatagana kudingana Eja vude muri conciliation. Antika de chiva muri conciliation. Ebigambe mukozesa obuli omunga muri mukogera. Unasolo kuyitide ebigambe ebimu nebinyiza omu. Jukira omu Eva abata midda abata deko. Ekinafu ya mu muyimbi wa gwanga. Ate kati te kuchimu ku munafu ya chinga muzinga mumulaba. Omuyimbi obuja galaba ku HT wa nokuwe ingira waguru. Muino okwe wa respect. Choga ferisobola mutegera nti obunafu we ndu mutu alira we ndu muera respect. Ah antika tibi byo mtu agenda kujja yeta milize kubyafa yube nyinyi. Akubo omuntu oluyimbo mutamivu wafe juzi yamenye omwana wabe ndi okuguru temwajukira gundi we yakubo yali ausboy we omunizi gwe bayiranga na yina mkuba na mbeno no sandula siba akuba na uru ba omwana wabe ngalinga akubo mbiwa ngalinga ye mukazi wogo bela ko bulijjo no musabe eche gule waka no mkuba ngalinga akubo mubi kati abavuka beterize mwatu no mtu ne wabo baddo mubanja kasoletawo embeya yokulwana ebintu no bichuuka akuzo nje miaka mikuru Oyala kungamba bili bya bebe kulu nebe yatugambu yali muto yadingira ku meza ya nabagereka. Okitegeera mbu nali muto ku mubiri esatu bebe kulu yaina emyaka gyali esatu mu esatu. Mubiri ngugamba wali muto. Muto we wanninyiza. Muto ku myaka esatu mu esatu. Nga nage we disisobola. Kati okitegeera nti kuba kwebuza magezi na magezi matono. Ebintu ebimu ino bikola mu ngeri ekisagira kikulu. Osobola okufuna results ennungi. Oba oyagala muntu omubanja. Mutule mwogere. Ne kasa mutandika okulwana. Musango ki gw'osobola okusalira abati mu nsobi Nobati mu issue eno nsobi ki gy'oyinza omunenyamu ensobi gy'enina omunenyamu kwekolagana n'omuntu omuntu kuba di Nobati agamba bonna baagana okutegeka nze ne nzija kati Nobati wagenda okitegeera nkyosobola omunenyamu nti yes twagala si naye waliwo abantu betugamba oyo kamwewa that is bad business okitegeera oyo kamute yes sente tuzaya naye oyo kamute sijja mutegeka It is bad business. What yanga wiza akedde kumachayi mutufu nga dala akasajja sente kaako kusa. Kuba akasajja kakugamba ezimu kuse wiza agamba ezimu kusente zajjanga ku mobile money nga asindikirako ezimu Nobati. Antikati mwadeche bujulizi, it will be his word against his word. Aleto bujulizi, kuwa nagamba sani yazimu siningi chivoke. Unagamba bagula ngemeza webali, gulawa sente ba mumanyi. Ya kugambi na kugamba gendo buze bebe kuru bagule meza, sente bazi wani. Okitegeera bizete baziwani baziwa wizo na mukazi we kati ebintu ebiri documented wabawondozo oba ebituli mu ndagaano nali manyi ndagaano laba mtu wali wetu kwango okola n'omuntu ngolinga akola ni muganda wo ngebintu ebintu ojja mugamanti saini nga wano okitegeera tugenze watu inawe tulazeeko mukazi wo banakubira nga tuli nawe mukazi wo nakubira bakabebe mlaye to mwana mulwadde batu bagayo ni mitwala 5 no gamba soda soko mpawe mitwala 5 tulina bizeje tuli mugoba okigira muntu kwanga mufuse na baruganda ku kintu ekimu kati nga tojja mugamba wandi kawa nonku wadde mitwala 5 otwala ya mukazi wo mudwaliro okigira ngo jazi mujja kutuka mu kibalenga abantu game wali gali 5 gena kuwadde okigira kati muntu atele later solo chikosanga ekyo kulwalisa na gamba zete wampa ku sente awandi kawa indagana eriwa ninga chimanyi wazimu wa jo nebuza Nobati wa yagula ekivvulu kijja kityanga sente nyingi eza tebo ate wizo atali mutegesi ne mukyala wate bebazi kuwata akobedda kanumi obwongo ne ngamba waliwo ebitatu kirira munda nedda mutesanga abantu nga ati kate ekijjo kutwanguira kye kiti wanti kye kino kati ebisere ebisinga osolo kulaba nga ekitone nnyo
nti emeza katono nnyo okitegeera nga we mubala get collection zizinzo okwanguwa mu musabye ekivulu kya mitwalo 33 eyo nobody naye nange we mufaulingira wali wamu baina tickets ze batunda ku mutwalo mutwalo simanya ezo ku alibadi alibadi batunda ko ne no mutwalo eh simanya alibadi zali za mutwalo mutwalo ateza ku mobile whatever bichebi anti kati ya mobile because bitya bano nabo you are right naye baonge soloza kati you are eh umamuga ma tickets za mitwalo 33 gwa tino gama alibadi ya mutwalo you are ebe genda kubaletya vati musale kusinzira ku mutwalo 33 ba ku mutwalo kwero genda kutuka nizo mutwalo 33 zitunde ochitegira kati you are ebe ku charging genda ku charging eta kwa nayo na yugida ji complain ya kondi wale etwa lasimanya bietwa labya mufulo bichi tiketi ogami za mitwalo 33 emeza ya milioni 3 naye ogama nogamba alibadi mitwalo gumu simanya bagulira ku tiketi abagulira online simanya gumu kitundu okitegeera kuba tiketi ze zisinga bana bazigula online ku apps webaya mitwalo 3 kuwa ku app agamba tujitunda gumu buli kitundu ku ebiri era buli musebanga half bajjamu just bo charges owa charges butini katubadde tukuleza omupiira wanu ezinambole ngompira gwa mitwalo 3 nenga wali kugundi VIP yeta no wali ku tiketi online 3 bakujide mitwalo 2 miramba niba bategesi babala kachi ao you are ewe mujinenyiza nange ndaba kiba kikwata mwe ndo wachite muba consistent ku chimwagala nti jibanga tusoloza mitwalo 3 ne you are egenda ku charginga omusolo okusinzira ku sente ze manyizo yingiza na abantu abayingide ochitegira kati ya unao baba ino kuweza bonga abategesi kiri ekyabwe kya gentleman agreement kuba nti nkola ne muganda wange ebintu ebimu temugenda bid document ngambo tu endagaano kyo musajja akuliddemu ekintu kiri personal okitegeera mpasente wiziti ninga mulina business gye mugoba tojja mugamba wandiika wano nti nkuwadde ne mujja kukyogerako mweka gwe naye mukyogereko nakuwadde ne ziri ozijjukira nti ye nazo tuzigatteko bwengera ku matane ngamba generation leader alabika manya generation mayita generation generational promoter Taiga yategeka palaso na musalakati kuba ebiseera ebyo nga twakava mu COVID palaso nga wa bei nene ba promoter bonnane bamuzira nobody nategeka kalo ku kalo neza asimba ezo naza amulya chokate yakoma awera na abaka wizo tugamenti na ye Taiga yingo mu kati olaba ye tugenda ku somero okusoma tusobola okufuna amagezi batusomesa no batusomesa experience yabalala we go to school to learn the experience of others okitegeera golemekola nsobi balize bakola kyekitulana ku ssomero so si kuyita bibuuzo bino nga ebisinga we go to school to learn they teach us the experience of others abaale mwana aba succeedinga oyigire mu bulamu bwabwe so sigwe kuyigira kugwe kenyini nyini kiba kibingi kyobola basanga nnyo abantu atasomye ng'ensate ye emu lessons zafuna ziba rush nobody tasobola kweyigirako tasobola kweyigira kabadde alina kuyigira ku bali bani ba Abitex bajo abagamba nga tetujja mutegeka ffe okitegeera gwe novaayo anti oliayo kumanya oliayo kugambya abadde mu bivulu emyaka mingi amanyi nti omuyimbi akusaba miliyoni abiri omuyimbi omu wadi ngate tasobola mutwala ku kifo n'akijjuza ibwe omu wadi ennongo ye uganda nga wogimanyi nti mulina kukwata mu geto abantu obudde kali nebadi olina obasasula kali otegese mu kafo katuza abantu 10 mbuni kusaba miliyoni abiri omuyimbi omu okitegeera kali nebamuta kati gwe batubasobola kuyigira kwabo tegisi again tugenda ku ssomero to learn they teach us the experience of others tuleme kukola nsobi kati walina kuyigira ku nsobi z'abali ze baafuna ate nga bazikuwera na kubwerere advice bagikuwera ku bwerere nobanuka mwesonyiwe bali bonna bonna bamwesonyiwa naluza tebamwagaliza oyo oba omwesonyiwe omutabuti aba nekivulu kya gudo yakirimuko kuba ebiseera yali akukuta nnyo n'aliyeeni kya gudo tebaali tebalwanyi awo nga unakabadi yamukutte ensingabalwanira wano ku kupaka lasti balwanira wa papaz bwe bamukwatira ensingo ku papaz ekivulu kyate kinnaba baba ne bali konsiliya ne bakwatagana baddamu ne bakwatagana
Mwenga kumachani nga nekano kabadi, kuchicho nzo kunzira, mkubali nobati, gwebanu ule nsingo, nobati gwebanu. Kabadi nzo kuwa yali entry ye emuleta mu industry, akaso kakalia kukume nye nsingo. Newa mempiza anoze, msagia na kaba, kaba nga mwana mtu. Kwa chitikira? Necha reji, reji ya kola. Reji ya kola, katistinga kabadi kabadi. Nea sosa kabadi ya ila ya. Mwakole mzenye kwa mtu. Na agamba shonji dusemu ya reji na aga tegenda bayo. Mwire mutieni ya mubamu bypassinga ni baba kisesi ngomuyimbi directly inga tali uu Mwira na achivamu Obubadi tebuchi akula mweno generation ya bantu bako obubadi Chitigira, obubadi tebuchi akula Kwa usiwe ya jirinya ya generation no promoter Obubadi, nobadi wabadi mukabadi, kajiafira mukabadi na ye Nzinga uwemanyi, nesose zenina Sino sano si kabadi, chadala Kwa wakati kabadi, agenda kafuna mucha, inacha ategeche ya chafumba Wakabaka badi, kuwa kabaka kuyamba kupripeja ringa jana yako. Kuwa kumira mauli, ababa na baga nyobira mauli. Seba promoter. Promoter nedda. Olaba badjo cha atukola badjo, ulichimu ya foka analyst. Badjo ya temu lana kubano. Kati gwegundi yo mulaba yo muhebio, balamu, wadengo mulaba yo muhebio, badi badi kuvada. Balamu, balamu, ainege jie branding am from day one. Checho, ekintu kati stage jabako kati abanga director wa movie kizibwe ku bantu bangi alaba feel nenga tamaina director wa movie nenga ali director ya singo bukulu ku movie goma nje James Cameron wafanana ya directing Avatar film chasinzo kutunda wanu Titanic wa Uganda kulinze goma nyiruwo ahumed oyo yetu mmanyi kubana yekati ya yekwa chida mwazanya wa kizibwe tajja kuba directors be Uganda Naye nyinyi ayagala bamumanyi kasaba akizura nti tebakumanya ayagala naye bamumanyi aletu empumiye najiteka mu kamera naye rukumanyi ali tajja mu kamera bangi wali wone kanu kagayi bamuyitani director mulungi nyo ngendo za wenjoge ya rukumanyi ndozo batoteka omulala mumanyi when it comes to film movie direction kagayi bamuyitani bamuyitani Mwela bide. Waba wakulowoza nyo tumuleke. Nyo ndela bide. Nenga daita wa amani. Omusajja ogambi ayigire ku balti. Ayigire ku experience ya balala. Musajja chakubye nkudi yabadde pafo yabadde wonderful. Hai, mirundi yalita yagala nkudi naye baba mirundi mwamujoze. Kikati omusajja abaletera ndi musoga. Abitex. Tujirinze. Anyway, gweteka amaso ku Expo TV tugenda kuba tukutuusaako ebintu bino gye binagwera. Gundi yavuddeyo n'ategeeza no bat event. Tena ya genda genda mateka galamule. Yategeza nti bamukubye ne bamufujira malusu. Era nagamba nti yewunyiza nnyo omu ku bantu be yayirawo omubiri mu mbeera nga bapromota bamuzize palaso. Nabanga yasinze no sudi yakuba. Kati atawo nobati alimbyemu. Tosola kujajinga palaso nti yadda inakuba kusaidiyo. Blood is thicker than water. Ochegeruli muganda we. Nze nange newe nkusanga busanzi nga mulwana nobana. Sibuza kyakoze. Mtandikirawo. Ono muganda wange kati tubidibidabali tugamba yasudize yabadde mu akanzali yabadde cyo kusudia kitara na yecho gamanti yateyamuyambiye kombo ngaba mukuba kati yeda ya garanti ba paraso akwate wiza mu restraining okumukuba abaruganda yabanga bayine ntalo zaabwe okitegira tasola kujana kuwegatta kombo mu mukube wizonga paraso wali okitegira cyo kisoboka paraso dai nakuba kusaidia ya muganda we Munsobizo nazo lola bane mama wabu ebbangu nayo neri baddenga wu nga tukastigating omwana we nenga mama asigala uleza abana be ne mukazi wuyo mukazi wa kamiyo ni walaba biyogira anti mama ya yononya abana ne nsobizo tu reporting mama tabagamba ko ne issue ntuba tujira bidde mama kasubo jeni ayinengeri jali ayina mutabani we yali ate mukuru wa radio by the way omwana ugai twakola nga ne ku Zai Plaza bamuita Frank Obo mumanyi, uinu bango mumanyi. Tuwa kulanga na ye kuzai plaza, nga tutuwa inama duwaga film, nga niba wanga, inatunda film. Duka li balitanga nekta. Yali nekta ye. Yali banga mukozi. Yali. Nga duka li balita nekta, movies. Nga inanyini nekta. Nga bakula ne JB, mkwano wange bamita JB, kati yada mu soft copy movies hao. Nga inane bagaya wala bakula nabo, sigea bogira. Kati yugai ye, ya driving a mama we, obubyo kozesa omugenzi okuba nti basobola omujja mwaka sente tebagenda mufuula public nuisance oba ekisasalala cause mama atandise okwenyigira kulomba tulaga ng'omwavu nnyo nga teriyo ebintu ebimumoze we yafa asente ze baleeta abeeyama ennyumba ne bazimba andi kati gwe moze ffe twamulaba
ebbanga eryo lyonna lyonna naye okimanyi Moze bwe yafa yali tayagala maama we kyobadde okimanyi bwe yakubira ne Kasubo Jeni ze zimu ku nyimba ze zasemba ezo ze nyimba n'omugenzi zatawuliriza nanti ezo nyimba mwaziwulira omuno n'omugenzi teyaziwulirako ne Kasubo Jeni yali tamaze mukubanga akatidde olwo nyimba romantic call Kasubo Jeni zali almost zefaanana nga akoze angel music ebbanga wizo radio liyabeerawo temwamanya na ku maama we okitegeera talina kye yali amukoledde okitegeera baazimba amayumba gaabwe ne bagulayo ploti bye maama we nga teyasobola mugulirayo kintu omusajja yali tayagala mukazi oyo bayire olwakuba mukibuusa amaaso gwesoka beerawo oze singa gwobadde sta ng'olina maama wo kale mwakula mubonaabona kuba its true bakula babonaabona ky'osookerako okukola ng'ofunye ssente ogamba maama wange njala mujje mu nnaku walaba wano Spice Diana yasooka kuzimbira maama we okitegeera mujja kuddaawo byakasubo naye ngaakasubo limukwesebwa naku mulambo gwa mwana omusajja yali tamwagala ya true ngu yali amuba okitegeera yalina ebizibu bye nga talina taata okitegeera yagaana omulaga taata we omutuufu kati omwana atuuka ensi etuuka nekkuba ng'omusajja nga what you need to say is nakintu gye tamanyi kitaawe yafa takimanyi abantu kati balinga tubadde ne basajja buzibu babiri nga afudde tamanyi taata we omulambo ne bagukayanira ku lunaku lugamba mwana we busoga yiye abasajja bajjanga mukaga ali bakayanira omwana tojjukira n'atwalina ne padde bitama naye yafa nga tamanyi taata we era omulambo gwamala ku nsi ennaku zaali kumi na mmeka abasajja ne bajja munaana ne wajjawo omusajja bamuyita njegula linnya ndijjukira njegula nti ye taata wa padde bitama nti ate yamuzaala mu ssengaawe era tuwakutukuze tugamba tokola ebyanjegula tokola ebyanjegula yazaala padde bitama mu ssengaawe okitegeera kati ne rediyo yafunanga depression yokuba ntamanyi taata we musajja wattu ekintu ekyo kiruma kiruma ye kiruma depression eba y'amaanyi nnyo otuuka ng'olina ebizibu byala byogeremu ne daddi naye oba musajja mukulu naye nga daddi nafunye kino nakwazinyeyo ka bebi okitegeera nakwanyeyo ka bebi naye kaleese omwana atuume erinnya okitegeera kati ebintu ebyo bitunyiga nnyo ffe ng'abasajja nze nkuze ne muzeeyi wange nayina challenges namulabako yakula naye teyalaba nnyo ku kitaawe naye ng'omulaba abeeraawo naye nga kimuluma okitegeera kati ono ate yakikola akagenderere n'agaana omwana okumulaga kitaawe kati n'omwana yakyawo omukazi kyokola bye yatuuka kufa nga wizo bakoze buli kimu ne rediyo bazimbye amayumba naye nga tasobola kulaga wa maama we nti era maama we mumulabye afudde ekitegeeza kyandiba ekituufu nga maama munkuseere munkuseere era Brian Wetti yabazimbira ennyumba yagimaliriza ye kati omukazi afune ebirala ebyokukola kyebafunyeemu kimala kyebasobola okulaminga ku music wa wizo ne rediyo bo nga bo abasobola okulaninga eseeti y'omugenzi bakiclaiming so si ku kivulu teyira ku kivulu ekivulu kyono omulamu ibagamba memories of good life good life yali yani good life yali Moze ne Wizo kati mama jirawa ajafuna kulwa omugenzi kubera ne poster emabega bateka okumanyanga yali ya good life emabega bateka lady emirundi ebiri eno neno kituufu kisobola okubeerawo naye singa bagamba memory of Wizo at least osobola okumumma bayi agenda afune wano agenda aclaiming sente za Wizo za radio mu bana abakundi UPRS bakyusa mukulembeze mwami James Wasula yali agikulembera ebbanga yonna yonna kati bakyusa bani batyako bino ne Kibuuka naye ne bamugoba kati saawa zino simanyi ani aliko ne UPRS nga bodde weeri esolooza royalties z'abayimbi ekivulu kyabadde memories of good life memories of good life bako ne ka percentage memories of good life okitegeera nkitegeera nga wekitegeera ebijjukizo ya good life good life yali radio Moze ne Wizo Manizi radio yavaawo kale singa babadde bakyana naye banditadde mu sente naye ategege no bateke mu sente tukole ekivulu tukifune mu sente memories of good life naye ngenda kweta percentage wendi ategeke ekivulu nfuna wendi okitegeera mama talina right yo nayo nejja ku claiminga sente ezo just gulina kuba mutima mulungi gwategese kivulu na biki byayiseemu nokuteeka mafisti za mmeka nayamba wayi kantwali yakasente nga we yali akoze era kuba yateekayo ko kasente awo nga bazze bakubya amamira awo mubagamba kivulu simanya bade watuguza ettaka simanya miliyoni 35 ate omulambo bagenda simanya gusibitayo eriyo omuseza agulye okitegeera eripoloti ya musajja mulala kuba creativity eyo nesinga okuba weyamaanyi ku show ennyimba zonna biyiye byomugenzi yasingako pasinga anti wulira
ebyo tebikola kati okimanyi kati music ne producer ya kugamba music uwe gwe muyimba kati gwe mama twakubye meza gwe mama oli wala nyo wetuga anti creativity yolimba ne producer yaluwa yaluwa bali kaongo ngo bakwa sofuna nzibo obo kulabida estate ya wizo ya radio wechima wechicho nga gobale kawu ya ino buvunanyizibwa naye ate wali omwe yage na gama tuyo oyo mchala si ya ino buvunanyizibwa ku estate yo mugezi echa bado chimanyi tuna chiulirako oyugaya atun oyugayi wetaka yenyine oyo gubagambo kugula ketaka iri yage na gamba nzinagenda mu ewa gundi registrar ebangamba ono mchala agamanya si ya ino si mutufu okuraninga estate yo mugenzi kati ayinza okuba avaya akayana kuba fenna tetwamumanyako tiri yamanya mama wa wizo wa radio ne wizo yenyini ayinza okuba teyamumanya nga yamutegeera wanonga afu kinene nnyo kisoboka kisoboka bakolanga bu video nawe nabuli webalaganga ba just bu video buli walazinga be recording ku Facebook bwabangako ku bisali ba Facebook yakikubanga TikTok teyaliwo ninga tuina uwo yola bikumami wei kitegeera fenna tulina bamaama baffe naye sofuna akasente nobat ayina okwetunula musosi byampa ayina kwetunula mutu nagamba okay ku lw'omutima omulungi ne bali kamba koleko kyembako naye si byampaka maama omulimu gwe gwakoma asigale kagga bamuzimbira ennyumba yes yebaze blind white kuba ennyumba yagizimba amwebaze omwana teyasobola kuteerawo nnyumba sente yazirina bazimbe nyumba we mu kizungu togimanyika linayo ya Neverland baita Neverland lwaki yasoka kuzimbira mama go ufuna sino nzo kutazini ya mama wo baina issues zawe ngo bate bako bate yagala kitegira kata ina kutamansi oli team mbo nobati ngo nakola be nobati kubandi siri team nobati ni team mazima anyway hey. Wa makiriza tusinka no lulala niyenga ensonga jengambi ya ubuntu jiseko nyesira osobola kulanga nayo we yagalira ko mukasente ko ikwano jafa bave bwe rutoda agambo ate soda ngenda sulawa nino muyaye yanzigiride omuzigo bera mu kifechi na sechuita atenga kirabika bulungi subscribe nga masa otu ne kipeche tuleta mukama katondo mulungi abatukumira Expo TV to the world.